Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Akayimba kajjudde tebabire k'ensinga okwagala. Bakayita maama. Maama. Ate maama tetwamulabawo ku mukolo. Maama yaliwo naye nga omanyi obudde bwali obw'enkuba. Gwe gabye ataatagana mu kudduka kudde n'obwebiti naye nga yaliwo. Yali atudde bulungi. Okay. Nebaza nnyo abantu bonna. Bonna betwala abayitirivu bwe batyo. N'okusooka katwebaze, tusobola kwebaza abategesi b'omukolo guno. Gwali gw'ekitiibwa ennyo. Nga abaakulira mwami Musa Kavuma, ebanye bali eddala, mwami Kijambu, mwami Isa, mwami Search, mwami Nsubuga, Angela, Kalule, management yategese omukolo gw'ekitiibwa bwe gutyo. Twebaza nnyo ak'ensusso, ne twebaza abantu ab'amaanyi ababadde mukolo guno nga Jeno Katumba Amala, tumwebazaamu ak'ensusso. Twebaza abaminisita abazze abavudde Mengo ne baminisita abawakati bonna sigenda bamenya. Ne twebaza waliwo omukwano gwaffe muta Grace yavudde London iyo yakyusa ne tiketi. Yatubeereddewo nnyo, yatukwatiddeko n'amaanyi mayitirivu. Ne twebaza best man yali nnyana nnyonyi ave Bulaaya ng'azze kubeerawo nga best man era addayo kati ensonga yagimaze mwami Dani Byansi Uganda wange yebali ddala. Ne bametroni bono bavudde Bulaaya nabo bazine nabo tubeebaza. Omuntu okuteekamu etikiti esaawa zino pound eri waggulu, omuntu okuteekamu emiliyoni nga mmeka ajja kulaba ejja siubeezi kusappe najja kusappe naali sappe zaamu awo, abo tubeebaza. Kati ne twebaza bano abaatuwerekera bonna sigenda bamenya. Naye nja kukosa omukisa guno gwa Delta TV. Bonna Mukama abawe ebasinga okwagala. Ne twebaza nnyo gwe madinabidde bamwita Madam Meja Jeno na Rais of Osmopia. Mbadde nsaba omukisa guno amulabyeko nze nga mutabani we. Ntusa okwebaza kwange gyali yeebale nnyo yeebalira eddala obuwagizi bwonna bwe yatadde mukolo guno. Tweyanzeeke. Ne twebaza mu aba midiya. Midiya mwenze sigenda kwebaza balala ndi kumwe. Abadde Delta TV enkuba nebakubirawo ne muguma ne muweza omukolo ne mugukwata ne mutubeererawo ne mutazikiza mataala mwebale nnyo ne mutoba ne tubayisa mu bisooto ne mutoba mwebale nnyo mwebale eddala. Ensonga eno mwe mugifudde siffe baamaanyi. Mwata abantu bagamba mwakoze omukolo naye mmwe mwafudde omukolo ogw'amaanyi singa temwabadde mmwe. Ensonga eno teyali gaziye bweti nga bwegaziye ate yongera gazi wano tennaba kuba bwe twava eri ati ne wano weze. Katweyanzeege. Ne twebaza abaasigala ku mativi abagenda okutulabira ewaka nabo beewala okutuwagirira eyo. Ne twebaza n'abateesi. Nabo beebaza. Abateesi nabo tubeebaza beeyongera okuteeka. Basibire omwefeesi. Tugabe baali basindika enkuba. Anti abateesi, omuteesi, buli olaba ng'ekirungi wabeerawo omuteesi. Omuteesi naye omubeezi obubaka n'omugabe weebale nnyo munaye kuteeka naye ensonga zaagenda bulungi. Okwebaza mwami Geoffrey Rutaaya. Oyo nno simanyi nkyamwebaza buli w'embeera mwebaza. Kubagwe yamusitudde munnange. Omwami oyo. Mukolo gwammwe gwe gwabasitudde. Badde nerabidde. Omwami oyo okuva gye twatandikira yabeerawo nnyo mu kubeerawo mu mukwano gwaffe n'ono era mwebaza. Yazzaawo just by luck naye waliwo kyajjukira nti eno relationship okutuuka evaamu bino byonna yaliwo. Ne music w'ono okutambula gye yajja ng'atambula yali effort ya mwami Rutaaya. Mwebaza nnyo era mwebaza ne musiima ak'ensusso mwami Geoffrey Rutaaya n'omukyala beebala nnyo beebala ddala. Muzadde yali alina okubaawo era omukolo guno yagwagala nnyo naye nga omanyi nti enteekateeka zaalimu nga alina obuvunaanyizibwa obulala
ng'omukulembeze nenga ndyagadde nnyo okubaawo naye ng'ekinyama yakuwa kinene ekinyama bitongo bigambo bya era nsooka kujjukiza waliwo omukyala gwe manabidde bamuta Mariam omukyala Mariam namayanja omukyala Sebaggala kituufu Mariam akumusembyayo sigako ddyo bwansonga nnyo mu nsonga zino yebale nnyo yebalire ddala abadde naffe mu miitingi newamu na buli wamu wonna yebale nnyo yebalire ddala omukyalo yemuwandiisi wa pulezidenti kankwagale nkuwane mwami wange nze wotoba bambi sirya sinywa nja kugondera nga bambi nkubudebude kubanga nkwagala nnyo ngwe essanyu lyange muweka high five ako bambi ankamudiremu kankwagale nkuwane mwami wange nze wotoba bambi sirya sinywa nja kugondera nga bwentyo kubudebude kubanga nkwagala nnyo gwessanyu lyange ayima nti ebirungi bye nnina mifuna lwakuba ndinawe ebyokoze bingi mu mutima ne nfuna emirembe kyensi kyaddira kwe kulaba nkana ng'omukuumi wange w'oli kuba nange nkwagala mwebale nnyo mwebalire ddala tukyaza wano mwebale nakwekomera tusaba mukama ayongere obateramu obwangu mu maka gammwe kale bambi tova ku Delta TV katuyongere okunyumira omukolo gw'omwami n'omukyala Baseruga nkwagala nnyo nga binyumidde Yeah.
Kale kwa sereni. Oli mkudu mchitu chino. Kale. Ajia kukako mkona mkona. Mkona mkona. Mwenga kako. Ate. Bambi niseru. Likotikule. Yos. Oyo. Akati seru girlfriend. Ogenda kuanga daviza kumsingo ya kafe. Oru kubanti. Aziza mingi kawambi. Teresa mkumsingo katona. Uwati. Ya. Mpona mpona zi oru kwenda Teresa na afa. Kwa tangyo. Mwami wange. Bebe wange. Bebe friend. Mwani kulita zongo. Mkwe maza. Ora leko kiza, nota swaza, nonde sechingwa, kujambaka bivamwe, nengwa njua. Dioisemo bichi, na yuguma, ninda kufumba. Kasura, wachari wewe wako mbina maso kutu siwa inda mkati. Mremu wange, nawe, kapele mama wangazali la olorenzi, olunguma olunzi zangu msai. Mugame chini, neyanza nyule ya zege. Yeva lenyoku unjagala, msala mko makatona mpanga alisa. Yeva lenyoku zali ya mwezi, olucho, olugoku. Nebaza abasobodde bumire kuba nebutagitya kubanga enkuba era bitebaddemu omukisa era akakasanga fena tukugabanyeko buli muntu anadda gyava ajja kusangayo nebaza omukyalo ono kubayita mukyala Seruka kyekikumi nengala ez'amaanyi Kubanga ensonga iyo erabika ewedde. Nabadde amalirizza ensonga. Naye ensonga ewedde naye tendagwa. Waliyo ebulayo. Bwe tutandise okutambula olugendo naye tujjaddumu anaku. Era mba wano nga nkubira nga ngamba nti embaga nayo ejje. Embaga ejje tukumbe Namirembe. Bwetyo mukano bwe tusobodde kubanga tukutuusaako omukolo gwa Catherine Kusasira tugulaze kuva ssaawa 11 mpaka emu ndowooza buli kawanvu n'akaga n'olugendo lwabwe olutegedde manya abantu abagenda ne bewasa n'ogamba ye ebintu aguddemu bigwe Catherine ne Seruka tebabiguddemu bigwe bambi babadde bonna era balina okubeera bonna bwetyo Catherine mukwano weebale tutwala makago weebale kubeera ng'oli mukyala mufumbo omukyala ategeera omwami wo nawe omukyala aliyeyo tuula ofumbe kasi omusajja wabeera ng'akutegeera okitegeera omukolo guwedde wabula tetusobola kubeera ate nga tugumaliza nga tukutuusizaako kyasinze tusanyusa mu mukolo gwonna katukikulage Bwe
Bwatyo mukwano bwe tumaliriza omukolo gwa Catherine Kusasira ate nga naawe ayagala okubeera ng'obooking omukolo ku Delta TV we tuli nnyo essimu yaffe kweri okibookinga ne tukulaga Charitas Hair Clinic nekolako enviiri ate nga tusomesa naawe abaagala okuyiga enviiri ate nga tukola n'abagole bulungi nnyo make up n'enviiri fe abalina waka Charitas Hair Clinic you guys mbatya bane mukola ku bagole ate nga gomesi zino zijja ku Maria's Bridal genda omugole opangiseyo gomesi ezaba mama ezababuuza Maria's Bridal yalina waka mu gomesi Maria is number one teba kulimba alikula kuzai plaza level 2 room 4 number 1 mu gowns in the whole of Uganda that is not none other than City Bridals you're the best City Bridals aina gowns enunji aina maids dresses enunji changing dresses jewelry invitation cards emotikazi abagole kukamuka plaza Quintebe Road eduka number GF34 City Bridals nkwagala nyo mkwano ate kato sales center webale nyo kubera mkwano ngate munange ompa engate nunji kale nomnai program ono kubera ngate nyumie najikoze ne Umaru salamu alaikum atene cameraman wange gwe baita William Daula nkwagala nyo atene mabela wone Ivan bobela walabe waliyo labe mikolejo kwaliko muraso oyo ye Ivan nayo akabinyo atachigala nechinyuma nyo ye Simon they are still calling Simon wachaita it's teamwork ebali nyo ebali yetela mukama katenda abankumire zeba mpita Charita mazima wanvu bye bye obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako the City Bridals kukamukamu plaza Naira sirimba lero bino binjogera bya kumoyo Kukoyo mtima gwange munda Kukubira nzene kuntuja Omu kwa nolero